Lelo katusome kuchirwadde kya Kabotongo. Kabotongo akutte jembe mu maka g'abafumbo, mu kisenge ky'abafumbo. Kabotongo bafukidde ekizibu. Ebiseera bisinga Kabotongo wakuruma, oyinza okulowooza birwadde birala bibikuruma. Era Kabotongo wakuruma, abangi balowooza kino tawona. Naye kate Kabotongo awona nga ye omuntu. Obanga ekirwadde kuba Kabotongo abuza amazzi g'ekikyala n'obwagazi abuza amaanyi g'ekisajja muganda wange obeerawo nga toweetegeera olusuno tanuka okubanga lwefuukuula n'obeera nga ofaanagana ekintu ekitafaananikako oba ekitasaana kubeera nga bakitekako amaaso ngenda kuwa eddagala ligenda okuwonya Kabotongo gw'olimanya ky'olimpa mukama waali baasiimye n'okkiriza oba nawe n'osiima n'ogamba tino gamazima omusajja yamponya ekirwadde kya Kabotongo mukutandikira ddala amannya n'eddoboozi bampita Dr. Kansi wa The Bedroom Teacher muganda wange obanga wakatandika obanga olimpya ku channel yange eno nkusaba osubscribinga channel yange eno era webanga ekunyumidde nkusaba ojiwe ekigalo muganda wange mukutandikira ddala tugenda kusoma obubonero Kabotongo bwaleeta obubi Kabotongo obulwadde bwa Kabotongo bwe buleeta okubanga buluma abantu mukutandikira ddala abuza obwagazi ku saidi zombi ku saidi y'omukazi n'omusajja ate ng'ekigambo ky'obufumbo kibeera kya kwethena kwethena kwetomba kati abuliza ddala obwagazi omukazi yayina amazzi g'amazima ne gakalira omusajja yali ayungira munda eyali atwala ziri embaaya eyali athena ne bamusiima ne bagatino g'amazima omusajja wange atambula ekyeso Muganda wange yalwala Kabotongo n'abuza amaanyi g'ekisajja era ebiseera ebisinga Kabotongo ku saidi y'omukazi aleetera okubanga afuna ebizimba mu nnabaana n'enseke kubeera nga zimuluma okwekutula nga buli wagenda mu kwegatta oba nga buli wagenda okubeera nga afuna essanyu lya kaboozi muganda wange ate alumizibwa bulumizibwa ebiseera ebisinga n'afuna n'omusaayi ne gubanga guvaayo era mulimu n'abagenda mu periods n'abeera ng'alumizibwa okwekutula wansi wa Kabuto ebiseera ebisinga mubamu ebirwadde nga Kabotongo nga bisobola okukuleetera okubeera nga bikulumya okwekutula era Kabotongo aleeta ensundo wansi mu bukyala ne mu maanyi g'ekisajja era we kituuka ku sayidi y'omusajja buli wabeera nga agenda okufuka agenda okukomekereza ng'alumiziddwa okwekutula era buli wabeera nga ali mu kigambo ky'okufuka ogenda okukomekereza ng'alumiziddwa nga yeebuuza kiki olumu n'akama oba neyekkama okubeera ng'afuka oba neyekaka okubeera ng'akufuka naye ng'omusulo teguvaayo oyinza okukomekereza nga Kabotongo era waba afuka omusulo guba guwunya okwekutula wansi waba wawunya okwekutula ku saidi y'omukyala muganda wange alumya omutwe okwekutula Kabotongo ono omutwe gutandika okubanga okukuluma alumya kidini okwekutula naye n'owulya tino kidini ekuluma ekufukidde ekizibu muganda wange ngenda kuwa eddagala erisobola okuwonya Kabotongo kuba Kabotongo ata ebigere ne bitandika okubeera nga byeyasaayasa ne bitandika okubeera nga bivundavunda n'engalo zennyini zennyini zitandika okweyubula ne zitandika okuba nga zivundavunda awo nanna aba atandise okuba ng'akula era ebiseera ebisinga atandika n'okubeera nga tasikini yo ey'olususu n'obeera ng'ofaanagana bibyo ng'ofaanagana bubi muganda wange okwekutula era ekyokulala Kabotongo ono muganda wange aina emize mingi gyaleetera mu bantu n'amaaso atandika okubeera nga agafuula kala ezitategeerekeka era kiba kirungi okuba nga twejjanjaba ngenda kusaba ofuna akakalaamu n'ekitabo nkunnyonnyole ogenda kufuna ebibajjo by'ekifa bakazi ofune ekajjo ly'enjovu muganda wange nayo bigenda kuba bibajjo era ofune ekirikiti muganda wange nayo bigenda kuba bibajjo ofune ekibeere n'akasaana n'endagi muganda wange omala obifumbe byesere bulungi oteekemu evvu omala oteekamu evvu nkusaba obeerenga obinye ku makya n'olweggulo binywere kumpi omwezi mulamba naye nga tuweegatta kuba Kabotongo ono ayita mu kubeera nga tuweegatta mulimu be baazaala nabwe ye nga ye baamuzaala buzaazi naye ne muba muli nga yamufuna buto yamufuna bukulu nga yamufuna ali mu nsonga ezo ez'okubeera nga beegatta okwekutula era nkusaba obeere ng'onywa ku makya n'olweggulo nkujjukiza ntunda ebizigo ebijjako obugalo buno obwakona
omukazi ngo yino obugalo bwakona ebizigo ebyo oyoloyo mutunda era na waina mavivi nga gamazima gabula katika fananika na lususulo era balance nga lususu era okongovule nga nawo buli byabo nebigere biri byabo mugana wange ntunda oyiroyo abera wesa tchitundu ntunda dagali amazige gwena bukalo mbusito byabulire tutunde dagala lyamazi ngo munyaranda munaku biri amazi gaba gamazo okujja treatment ya 2 weeks awe manane kolera obufumbo kwezina omusajja kusaba amazi gotalina nota kula omusino nobulo gukukako nga togalaba jangu kuguze dagala lyamazi agali permanent nga gakusigala mu mubiri tulina kuba addicted ku dagala eno dozi ojinywa omulundi gumu wegot aongoteka obutesi omusajja naji kuzinyira nosima busirina feeling jangu ogule dagala lyamazi wo munyalo andeli okunywera mu mata guno muzina chalo ozina nozina nozina Pako mkazi watu kakuntiko. Mwe abasajja abamala amangu. Jangu we gulide mzina byalo. Pako wawule kubale nzina abasajja. Anti nge mana oyungida mbu yungizi. Ngo mchila mtaimbwa. Nzina angabu mpasente. Abakazi banji baba zina bia fungula. Omusajja na kukalakata. Na atakuwa adezi gula padi. Na yenga akanya kuoza. Nunako. Nunako. Nawe no nunako vio buwerele. Edagalariri no. Dile tedo msajja kuwa sente. Yade mukodo. Omuganda agamba. Luba. Alembera chogo chomksa mula baba wala kwevuga ngo msajja mwada akamato ka evgemu noza omwana oyo alina olukisakisa kumbe yanaba chogo chokuwebwa eddagala lya kabina ne mugaba tutunda tightening buli wofunze mana ewoma kube kwa tayimbolo nejinyweleza ddala eddagala li skinfuli naliwe eriri tusangibwa wano ekitende entebe road kumwenda